omufubuka omwagala w'abangi gwe mwagala ennyo omulenzi Victor Ruiz oba Victor Ruiz gwe tumuyita abamu ne Victor Ruiz omuyimbi gwe mwagala ennyoyo eyayita The Nile Prince mwana mulenzi ono yatabudde abawala abamwegwanyiza bwe yagenze ku social media na postinga ekifaananyi ky'omwana Michelle Kaddu ng'ono ye muwala w'omukulu oyo Desire Luzinda nga ye muwala w'omukulu wa Desire Luzinda omwana ono yakamala okuweza emyaka 18 kitegeeza yeesalirawo yatakyataliko obuzibu bwonna abaagala okugira basobola okugira kuba kati she can decide ndoza Victor Ruiz yabadde awo n'agamba wa akaana kano nalina kwegwanyiza dda nga sirina wekatandikira n'ateekawo posti n'ateekako ne bwimoji bw'omutima naye nga posti ye eriko maama n'omwana posti eyo yagiteekayo ku lunaku lwaba maama naye buli omu yabirabye bubwe abamwegomba Victor Ruiz omanyi abaana bangi bamwagala wala bamutegeera nnyonnyonnyo wala bamutegeera ennyo basitapuserwabe nti ate omuyimbi waffe baby boy abadde ki kiki kyayagaza muwala wa Desire Luzinda awomula okusendera asogamba nti Victor Ruiz of course ayinza okuba yabadde yagaliza Desire Luzinda olunaku lwabazadde kubanga Desire tobina omuwala we nebiriko ngebyo naye nga yo kupostinga muwala wa Desire Luzinda kyatabudde abamwagala abasinga okwagala Victor Ruiz bano be baana ddala babeera ku bankuba kyeyo abo abaana abataabo abawala bankuba ki bamutegeera nnyo then saako n'abaana abasoma bamukkiririzaamu nnyonnyo nga bokyolira zeyina nebeera communicatinganga nabo nga baŋŋamba mu boyo bakazi ba Victor Ruiz ne ŋŋamba ye bannaffe ye kiki ekiri wano naye nga simanyi bandi mulaba kodi ali mbuulira kiki ekimukwanisa muwala wa Desire Luzinda Victor Ruiz otwagaza ki oba okitegeera simanyi nandibadde munoonya ku ssimu ye wano ye bakinkoowa nnyo ne nsobola okulaba maybe obasobola okumufuna n'abaako byaŋŋamba naye I don't know. Essimu ya Victor Ruiz yadangenjejewa ntera okuba naye wano ambulire exactly what happened na lwaki kubanga abantu bangi bavuddeyo ne bagezaho kubanga boogera ku nsonga za Victor Ruiz abaana ne bamwegwanyiza ne boogera kiri ne boogera kiri kamunoonyeeko bw'aba akutte agenda kutuwa ensonga lwaki yakikoze bw'aba takutte it's very okay ndi musisinkana ne mubuuza ekibuuzo ku lwammwe abamwagala ennyo ne musobola okubanga mutu nnyonnyola oba okitegeera simanyi oba anagikwata aha yine isem bw'akwata well and good bw'aba takutte tunakirabireyo kale naye nga ndabyevugavugamuko wano tulaba ati ekisobola okubanga kyapeninga abagezi okubanga batubuulira what was the main intention kubanga aha Victor Ruiz gyebaleko ssebo oli otya oyogera ne Emma owa Uganda lifestyle sebo kwandi nti oyogerako ne Emma owa Uganda lifestyle ewe kakati Victor nkugambye nti oyogerako ne Emma owa Uganda lifestyle okay nyina kibuzo kimu kyokka kyokka abaana kye baagala okuwuliza okuva gy'oli Victor. Bali? Nina ya kibuzo cyo kimucyo kaba na kibagara okurira okuva joli. Victor. Wanji? Victor sikumpi naye. Toli kumpi naye njogera ko ne manager. Kale unfortunate list so bade kufuna naye. Aba de kibuzo cha Victor abana chabade bagara okuriza okuva jali. Niyo basi yegwe no problem. Kale. Aina management ya amani esimu ino njimanyi nga direct call egende ba Victor Ruiz na ye anyway njira bika abalenzi batiddemu na ye nga kyekyo kale biebye bya Victor ndi mufuna alitubuulira exactly kiki abadde ayagaza muwala wa Desire Luzinda ne bakiwala kirungi ssebo yali kivuddemu omwasi kati kifaana mama waakyo kati awo abalenzi abatonga Victor Ruiz toyiza bagaana kunyigamu ku mapesa kale mubeere bulungi mwerabo.